Ate mutuye omukulu Muhoozi mbukambwe obwe kitalo avuddeyo n'alabula abantu bonna abayina emipango n'enteekateeka ate mutu ejjumumiza omusu n'omutuusaako obulabe. Muhoozi yavuddeyo n'abagamba nti ebbanga lyamala mu Bungereza ng'atendekebwa amajje tayina muntu n'omu ayinza mutiisatiisa na bukodyo bwabwe bwe bazze bakola ku bajjeno abalala ate mutu naddala nga babateega ne babakuba amasasi. Mu mbeera eyo Muhoozi alabudde n'agamba nti ekikolwa ekyatu ye emmotoka zayise naddala ez'abannamajje bajjeno ababadde ku express n'agamba ekikolwa ekyabatuuseeko ekyo mutu kye kigenda okusemba okuddamu obbeerawo. N'alabula buli omu ateekateeka okubeera nga atambulira mu nkwe bwe zityo ez'okuba nga batemula oba kiyite assassination. N'agamba gwe entaana yo gisime ng'obudde bukyali kubanga essaawa yonna nga tonnakirowooza nako nze ŋŋenda kuba nakufunye dda kubanga mwenna abagala obbikola mbamanyi. Muhoozi ono yayogedde bw'ati naye ng'ate ekituufu kiri nti ffenna atumanyi nti abasajja nga bazze kutemula toyisobola bba na buyinza. Katonda yalina okutaasa yadde ye teyakyetaddemu nti yasimatuse naye yagezaako okulaga nti ye nga ye ekyatuuse ku bajjeno bali naddala ku luguudo lwa express highway ye ng'omuntu yabadde concerned nnyo n'okusinziira ku lumbuye nga bwe yatugambye nti omukulu ono ye yabadde pulaani ye yabadde targeti ey'abasajja bonna abaalumbye ne batuusa at least obunkenke n'obuvune ku mmotoka ezo ez'abajjeno ezadde ziyita ku express naye nga targeti yaabwe yadde ya Muhoozi. Era ne Muhoozi okuvaayo n'alabula omuntu teyeewuunya naye nga ye abagambye entaana zammwe muzisime. Mwenna abagala omumiza omusu temugenda kuwangala yadde kuba ajja kubanyiga mwenna ajja banoonya asobole okubanga abajjawo nga temunnaba namufuna. Obulamu bwabwe bwa bunkenke naye ffe tetubalinako buzibu kasita baba ng'ate mwattu tebayingirira ddembe lya muntu wa bulijjo. PROJOURN Media.